ekkooti ensukkulumu yasalawo okuswaza n'okuwebula ekitiibwa ky'ekitongole ekiramuzi fe tukyalina essuubi nti si buli mulamuzi bw'atyo bw'ali. Oluvannyuma lw'okujja omusango ogwo mu kkooti ey'abantu abo omwenda, twagukomezaawo mu kkooti ey'abantu miliyoni 4.5. Twakibagamba kuva mu ntandikwa nti amaanyi gaffe gali mu bantu. Kyetuva tugamba nti people power is our power. Bino mbibannyonnyola abakulembeze bannange, nammwe kibakakateko okubinnyonnyola abantu. Era bannayuganda bannaffe bafune confidence emanya nti Uganda nsi yaabwe, era bamanye nti teyali nsobi akawaayira akasooka mu ssemateeka waffe okawandika nga kagamba all power belongs to the people. Obuyinza bonna si obumu naye bonna bw'abantu. Era nga bwe tunaabatwogeramu nga bannamawulire bamaze okwetooloolamu, tujja kuba tutaanya engeri gye tugenda okunnyonnyola abantu baffe, era engeri gye tugenda okubaluŋŋamya ku ki ekigenda okuddako. Njagala n'okozesa omukisa guno mikwano gyange okubategeeza nti tebinnaba kuggwa. Twakibagamba nga temunneesimbawo ne tukibagamba mu kampeyini, era tukibagamba kati nga bamaze okubalonda. Gy'oba bakulonze obeere mmemba wa paliamenti, oba bakulonze obeere mmeeya, oba bakulonze obeere kansala, obukulembeze bwo buba tebulina mulamwa ng'abantu bakyafugibwa omuntu omu abafugisa emmundu. Mbadde mubaka wa paliamenti naye nga sobola yadde okusinkana abantu be nkulembera, kubanga mwami Museveni atya nnyo ebigambo bye njogera, era amanyi nti mwenna muli bakyagulanyi wano, era ajja kutya nnyo ebigambo bye mugamba abantu, kubanga omulamwa gwaffe kwe kukula abantu amaaso tubalage nti basobola okugattako kinene nnyo ku nkyusa y'eggwanga lyaffe. Omulamwa gwe twajjirako baguyita removing a dictator. Era nga tetuvanga ku mulamwa ogwo, twagala kuteekawo nkyukakyuka. Bw'aba tewali nkyukakyuka ku top, enkyukakyuka eno endala yonna yonna teba yannamaddala. Kale nno mikwano gyange, mulondeddwa wakati mbayozayoza, njagala obategeeza tebinnaggwa. Njagala obasaba muleme ku paakinga, muleme ku relaxinga, muleme kuwa bantu be mukulembera kifaananyi nti anze bannonda ne nfuka MP, bannonda ne nfuka meya, bannonda ne nfuka kansala kati biwedde. Kuba wakati mukuwangula, njagala obajjukiza nti baganda baffe bangi essaawa zino bali mu makomera awatali musango. Baganda baffe ba Nubian Lee, ba Eddie Mutwe, ba Danny Magic n'abalala bangi bali tebalina we beesimbyewo, naye nga beesize ffe tubakulembere kubanga bamanyi olw'omulamwa gwe tuyimiriddeko ogwa servant leadership, olw'omulamwa gwe tuyimiriddeko ogw'amaanyi g'abantu, bamanyi nti bwe batuteeka mu offices ezo tujja kubeera bakozi baabwe. N'omukulembeze ali ku top bw'aba si mukozi waabwe nga yabafugisa mudumu gwa mmundu, biba tebinnaggwa. So kijja kuba kyakubalya mulukwe bwe tulirelaxinga, ne tutambundika kwambala suuti zaffe na kwegendera mu sauna na kulowooza nti biwedde, tebinnaba kuggwa mikwano gyange. Era abantu baffe badde nga nkibagamba nti tuli bakulembeze, naye ebiseera bingi nnyo abantu be tukulembera batulaga nti ate bo baatusookayo dda. Y'ensonga lwaki okumala ebbanga ddene batusaba eky'okuzzaako, era temunasanga abantu baffe nga bajaguza kuba bamanyi ensonga tebannagiggusa. N'olw'ensonga eyo mikwano gyange, njagala obasaba kuba mbeera mpuliriza nnyo abamu ku bakulembeze kati ate batuuse kulwanaganira munda nga balwanira bufo
mikwano gyange tuba tulaga abantu be tukulembera ekifaananyi ekikyamu ennyo ennyo ennyo. You must not be the usual politicians. Abantu baffe bakyawa ba politicians, bangala ba leaders, era mbatunuulira sibalaba nga bannabyabufuzi, mbalaba nga bakulembeze. Abantu baffe baagala tubeere bakulembeze, tebaagala tubeere bannabyabufuzi. So wakati mu kuwangula mbasuubira n'abantu be tukulembera batusuubira okuba nti tetuli mu kulwanira bufo olunaku lwaleero, wabula okulwanira omulama omukulu. Ensonga eyo tujja gyogerako ebisinga nga tuli ffeka ng'abantu ng'abakulembeze. And finally, njagala okubasaba mikwano gyange mu offeringe leadership. Sisobola kutuuka buli wamu, naye nkakasa ng'ebbanga lituwuliziganyiza buli omu asobola okutuusa obubaka bwesobola okutuusa mu bantu. Era abantu baffe mu kusitula nze bongedde okubakakasa n'okukakasa abantu bonna gye basobola okusitula omuntu yenna, si lwa nfaanana ye, si lwa myaka gye, si lwa wa gye yakulira, si lwa kikola kye, wabula olw'ensonga ezo z'ayimiriddeko. Era nga njagala okubajjukiza nga bwe nzenga mbagamba nti abantu bagenda kutulabira ku bikolwa byaffe. Kale n'olw'ensonga eyo mikwano gyange, muwe abantu obukulembeze bwe bayayaanira ebbanga lyonna. Muleme ku disappointing abantu. Abantu batwesize nnyo, bannayuganda batwesiga nnyo. Era obwesiga obwo n'obuwagizi obwo bwe tugenda okuyimirirako okusiga okulola nnakyemalira n'okukyusa Uganda eno okugifuula ekkula eryo lye tulowooza gy'erina okubeera. Njagala okubamaliza nga mbayozaayoza mikwano gyange okusaba Katonda abawe endowooza. Abawe endowooza ey'obukulembeze, ey'obutabeera bannabyabufuzi. Bansabye ebigambo byange mbiddemu mu lunyaanyimbe mu Luzungu. Mama Sam, can you help me translate? No, never mind, never mind. I'm joking. Bade njagala Mama Sam abinziriremu mu Luzungu. Naye kangizeeko bwe ziba tezinawera saawa mwenda Oluzungu luba lukyalimu. So ladies and gentlemen, I thank you. We've already saluted the media. We celebrate you, friends. We thank you for being able to continue to cover us amidst hardships. We've witnessed brutalization. We know many media personalities are nursing wounds. Many are in hospitals. Many are recovering from brutal attacks. For example, our brother Ashraf Kasirye, while others are in prison for doing their work. We continue to stand by many media personalities, including our brother Richard Kalema, who is in prison for being a journalist. And the entire world watched journalists being brutalized at the United Nations Human Rights Office. We condemn that, and at the same time we thank you journalists for not giving up, because the Fourth Estate is such a pillar in every struggle for the transformation of humanity. While we are here, ladies and gentlemen, celebrating our victory, many of our colleagues are languishing in prisons. Many are in Chitalia for no reason. Others are dead, while many are missing. We stand with them. We invited you today to give you an update on the withdrawal of the court case. We told you right from the beginning that we didn't go to this election because we trusted the Electoral Commission, but because we trusted democracy and we trusted the people of Uganda. And indeed, the people of Uganda asserted themselves on the 14th of January, even if
the Electoral Commission, in connivance with Mr. Museveni and other state agencies, made every effort to usurp the will of the people of Uganda. We are still confident that at the end of the day, the will of the people of Uganda will prevail. We also told you that we did not go to the courts of law because we trusted the justices in the Supreme Court. We were well aware that all of them are appointed by General Museveni, and yes, watching from their actions, they are working for General Museveni. However, that was still an assumption until it is publicly proven. So we went to the courts of law to achieve two things. One, to get justice. But in the event that they don't give us justice, at least we wanted to have the opportunity to expose them to the entire world. The Supreme Court did not wait for us to expose it. It exposed itself ab initio. Apart from, you know, an open conflict of interest, having been a defense lawyer for General Museveni, and now being the Chief Justice of Uganda, the Honorable Owinyi Dolo, another justice of the Supreme Court, the one Mike Chibita, was a private secretary for General Museveni for 7 years. But that was not the major gist. Just a few days after we filed a petition in the Supreme Court, we all watched the Chief Justice inviting the defendant, General Museveni, to a meeting. And not only did he invite him, but he made some compromising statements as if to suggest that the case is already predetermined. That was not all. According to the communication from the judiciary, they met General Museveni publicly 3 times. And there's information that they've been meeting secretly. And there's also information that one police officer who released the footage of them coming from a private meeting with General Museveni was actually arrested. The world watched in shock when we were blocked from submitting our petition on a Saturday, but the NRM lawyers were allowed to submit their response on a Saturday. That is double standards. The world was further shocked when we were blocked from amending our petition, when in the just recently, the most recent presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, an amendment to the petition was accepted, thereby setting a precedent by the courts of law. Even if the Supreme Court said that we can bring all those grounds in the evidence that we were to file, and yes, even if in 2001 and 2006 presidential election petitions of Kizza Besigye versus Yoweri Museveni, evidence was accepted all through the hearing, our evidence was blocked by the Supreme Court even before the hearing of the case. That was clearly showing that the court has a predetermined mind. In fact, we are convinced that they already had a judgment written even before our petition was filed. A judgment that was to be to the effect that our case is dismissed because of lack of enough evidence. And here we were filing more evidence. Among the evidence that was rejected was the evidence that it was the evidence, the affidavits of our Secretary General and many other of our others of our leaders, the video evidence showing the soldiers pre-ticking ballot papers, showing police officers ballot stuffing, showing soldiers and police officers blocking people from voting and ordering people to vote on gunpoint. All that is on video. That is the evidence that the Supreme Court of Uganda illegally rejected. As if that wasn't enough, ladies and gentlemen, having set precedent in the 2016 presidential election petition of Amama Mbabazi versus Museveni, where submissions were made
for 7 days, even when there was a limitation.